Atamatu embeera oluvannyuma olw'okutabuka mu ggwanga wali eri Amerika Geno Yoweri Tibwabulwa Museveni adduseeyo misinde ku Progen Media tugamba gwena gy'osinziira okubanga ate ku mukutu kwoli nagamba video osooka nga n'ogilikinga atamatu ne tweyongerayo gwe omupya osubscribinga n'onyiga n'akade n'oba nga tusubwa mawulire gagenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo tutumira ku baana baffe abali e Dubai, abali e Qatar, abali e Uganda, abali e Jordan, Saudi Arabia na yona jemusinzira tubagamba chemukola chamanyi nyo. Yes, ate mwatu ngembeera yeyongedde okwata wansi ne waggulu mu ggwanga eri Amerika nga pressure ku pressure abantu bano gye batadde ku Geno Yoweri Tibwabulwa Museveni. Ate mwatu kyaddaaki tubadde tukyaliawo ng'ate agamba ekimala kimala munne Ruto we yabadde asinkanira bannakenya abawangalireyo mu diaspora ate ye Tibwabulwa yabadde adduka misinde nga bamukukusa bamufulumye eggwanga erya Amerika nga bannayuganda ate mwatu balemeddeko. Omukulu yayolekedde eggwanga erya UK oba giyite United Kingdom okusobola okubanga ate mwatu abaako nabyo byamaliriza n'adduka bannayuganda mu ggwanga erya Amerika. Ensonga bwe zityo bwe zikyakutte naye nga ffe tugamba tuba tukuwa buli update eba eguddewo mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo likinga commentinga era osubscribinge wano ku Progen Media.